Kusam Sam Nishtund is Emsana and Tuba Sava Sajakawa Kumba Dinaba Kungo Kuvambua Kabakawa Buganda Muna Balala, but and so Genda Kumbuga and Krebu Lang and Mengo Kwetabak Mukoro Goktongo Zakate Chama Manava Gereka, a Chomaka Bidi Abidi Muina, Omkoro Gunukuba Demu Mulibia Bulang and Mengo. Maria Chwanuka, a big club for which Tiba Patrick Luaga Mugumbule. Abatege sibo mwako gweda ba muza high school Kabembe Mukono. Gabakula imbe duwa msenkuru Esmaoli no mkungu saba bendo bendo. Salongo riso nchibi muza nganda. Mbako mezawe ngoma Ekisakaate mbogu mweli amanyi. Bweba kumbi nga babadeba welike duwako bandi. Kufa kuwankachi uolu video kutukida dada kumbuge nkure ulange mengo. Kachino chile sawa kalipagano kebiduka kulugudura akabaka njagala. Banira baliko nebirabo bibadde mama Nabagereka wakati musanyu. Geno no Ekisakaate wazo mukolo gw'okuwanyisiganya ngoma Ekisakaate nga wano abamu za high school ababadde nayo bagikwasiza abasomero lya Homes Darling Primary School Gayaza ewagenda okubwa embuga enkulu Ekisakaate eky'omwaka ogujja 2024. Tutuno tulese ngoma. Omukubiriza w'Olukiiko lw'Abataka mu Buganda, Omutaka Augustine Kizito Mutumba, mu kwogera kweyebaziza Maama Nabagereka olw'okusaawo Ekisakaate kino, kyagambye kino kikoze nnyo okutumbula ennono wamu n'obuwangwa mu baana ba Buganda wamu n'ebweru w'eggwanga. Nsonga nkulu nnyo esimbira ddala emirandira mu buwangwa bwaffe, mu bantu baffe abava wano mu Buganda, abantu baffe abava mu Afrika, okusobola okuba nti naffe Katonda ekyo kye yatutondamu enneeyisa yaffe etukolera obuntu bulamu wano esobola okwongera okubeerawo era esobola okutuyamba nga tubeera abantu abalina obuntu bulamu. Omubaka wa Iran wano mu Uganda Kevin Krogan nga yono yabadde omugenyi omukulu mu kutongoza Ekisakaate kino yeebaziza Maama Nabagereka okutegekanga Ekisakaate kino ne mu nsi z'ebweru kyagambye kino kikoze ky'amaanyi nnyo okutumbula empisa ez'obuntu bulamu mu mita emito. This program plays a pivotal role in nurturing children and the youth to appreciate and be proud of your roots, to use that knowledge to become self-assured and self-confident that will enable them to excel in different aspects of life and around the world. Yes, Senkuru wa Nabagereka Development Foundation Mkungu Andrew Adrian Mchibi, mukwogera kwa lambuludde omulamwa gw'Ekisakaate eky'omwaka ogujja, bwatyo n'akubiriza abazadde bonna mu ggwanga ne mu Buganda okutwala abaana baabwe mu Kisakaate kino okugunjula abaana bwabwe. Okukuza omwana kikola kya kigenderere nti omwana atakula bukuzi. N'olw'ensonga eyo, tuwewaawo tulina kye tukolako naye tusobola kukimalayo. Abaana abazadde bennyini nyini balina okugezaako okulaba nga battukiza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana baabwe wadde nga tuli mu mbeera ey'okusoomoozebwa ey'ebyenfuna n'emirimu emingi, naye era twesaaga tubeera tufissaayo obudde tugereko n'abaana baffe tubategeere ayisobola okubayamba okuba nga bajja mu nsi eno ekyukakyuka. Abamu ku bavujjirizi b'Ekisakaate kino nga bakulembeddwamu Abaddembe Distributors Limited wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga aba National Drug Authority beeyamye okwongera okuwagira Ekisakaate kya Maama Nabagereka mu buli mbeera yonna. Nze okulaba okukyesungamu tusobole okulaba nga naffe twagaliza abaana emiti emito okuvaayo okusobola okubeera nga baagala kalicya yaabwe n'eggwanga lyabwe. Mwebye biigirizibwa Ekisakaate mubaamu n'okumanya okukozesa eddagala ery'obutonde kubanga obwo nabwo buvunaanyizibwa bwa National Drug Authority n'okuyambako okulaba nti abaana tebakozesa biragalalagala. Oluvannyuma omubaka Iran wano mu Uganda Kevin Koga akoze omukolo omukulu ogw'okutongoza Ekisakaate kya Maama Nabagereka eky'omwaka 2024. Signature Ekisakaate kya Nabagereka Gatonya 2024. Karo na Chibole, Dot TV, wanukumbuge nkwe bulange Mengo.
twesime nyo, twesime nyo.